Gayita ku kibi amannyo ne gaseka. Bassebo ne bannyabo nkaabidde mu bange era nga bampa nnyo. Kyokka ate omukadde w'alaba ku beewaabwe n'empewo lw'emufuuwa. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere neddira Mmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka era nga tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimalempaka e Ttumbaali mu ssaza Busiro. Kabaka ono gwe tusibukamu y'omu ku abo bakabaka abaalamulanga emirembe gy'ensi Buganda bwe yali nga ekyayitibwa Muwawa mu biseera ebyo n'abantu ab'ebiro ebyo abaali bayitibwa Abalasangeye. Kino kitabo kiyitibwa Entabiro y'Oluganda olw'edda. Nze nakiwandiika era kigula 6000 gwe wenna akyetaaga oyita ku 0751 47 69 0751 47 69. Ŋŋenda kwogera olwaleero ku nnamwandu. Nnamwandu ayitibwa erinnya eryo olw'ensonga, naye erinnya eryo teriteekeddwa kumuyitibwa lubeerera. Nnamwandu erinnya eryo liva mu by'obugagga oba ebintu by'omugenzi abadde bba by'aba alese ku nsi. Ebintu ebyo bye biyitibwa omwandu. Kaakati mukyala we, omusajja bw'afa leero, mukyala we afunirawo erinnya erya nnamwandu olw'ensonga omwandu ogwo gubeera guvunaanyizibwa ku mukyala we mu kaseera ako era ayitibwa nnamwandu ng'omuntu akuuma omwandu gwa bba naye omwandu ogwo agukuuma okutuusa we balyabiza bba olumbe era erinnya erya nnamwandu we likoma okumuyitibwa okusinziira ku buwangwa bw'Abaganda olw'ensonga omwandu gugabanyizibwa naddala mu b'eŋŋanda z'omugenzi, abaana, abooluganda oba oli awo n'ab'emikwano okusinziira nga ye bw'aba yalaama. N'olw'ensonga eyo mukyala we olwo abeera tayitibwa nnamwandu era okusinziira ku ssemateeka wa Buganda ow'ennono atali mu buwandiike, olumbe kasita luggwa okwabizibwa omukyala wa ddembe n'okugenda okufumbirwa awalala olw'ensonga obwannamwandu buba bumuweddeko bumuyitibwa lwa kukuuma mwandu gwa bba oba eby'obugagga by'omugenzi okuva bba lwe yafa paka ebalyabya olumbe okubanaazaako amaziga n'okugabanya omwandu ogwo. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere biggweredde wano bannange eby'abasumba biggwera ku ttale.